Hillview Primary School Matanga ssomero eritandikiddwawo n'ebigendererwa ebigazi, wabula nga byonna byetooloolera kufulumya omwana wa Uganda atuukiridde mu buli kimu, okutandikira ku byenjigiriza, eddiini, empisa n'okuteekateeka omwana asobola okutambulira ku musingi ogw'ensi yonna, kubanga bw'oteekateeka omwana atambulira ku masaka, ensi emulese. Y'ensonga lwaki tour zaffe ze tukola, tukola z'amawanga g'ebweru. Kati omwana yenna nga wa Hillview, bw'omutwala ku Entebbe International Airport n'assaamu ekigalo, tebamuddisaamu gwakubiri. Bano bamukyala Hafi ne Diana ne Enje abatambuddeko, bw'oyita ennyo ku kisaawe ky'Entebbe, ossaamu ekigalo omulundi gumu ne bagaa tukumanyi. Ono atatambulangako bamuddisaamu scanning akasooka, akookubiri, akookusatu. Kati abaana ba Hillview be tuyina baatambula ne bagenda ebweru w'eggwanga. Ekyemu yakyogeddeko, twakozesa Bombardier, naye njagala kutegeeza nti Bombardier mwalimu abantu 8 abataali ba Hillview. Tiketi ezisigadde zaagulwa Hillview, abayizi n'abasomesa. Twali ku Jacaranda Hotel, twabuukinga okumala wiiki namba ng'ebifo bye bayina tubimalawo bumaze, ate nga bayina abantu bagamba tujja kwongerayo. Twali ku Jacaranda nga swimming pool yaffe, nga woteeri yaffe, nga buli kimu kyaffe. Tetubikola lwaki? Twagala tufulumye omwana atambulira ku musingi ogw'ensi yonna.